Timu 18 okuva mu ggwanga lyonna ze ziri mu kutendekebwanga zeetekere mpaka za Ludo ezigenda okugibwa kaka uwo mwezi ogujja. Hussein Kalulenge, president w'ekibiina ekitwala omuzannyo gwa Ludo mu ggwanga, agamba nti buli kimu kimaze okukolwako. Twayongezaamu ku katono ennyingi ejja kutandika ennaku z'omwezi wa 15 ate ng'ennaku z'omwezi 24 liigi yawansebere ng'etandika. Super liigi 15 omwezi ogwokuna, then liigi eyawansi oba etuyita liigi 1 ejja kuba etandika ennaku z'omwezi 19. Mu ngeri emu, alabudde obukulembeze bw'omuzannyo gwa Ludo obuli wansi nti ekiseera kituuse okukola ekibasuubirwamu kubanga bwalekedde okugibwamu obwesige singa banalemera okutuukiriza ebyo ebyabatumwa. Nze omukulembeze wange sironzalonza na bukulembeze bwonna obutagoberera mitendera gya kibiina kubanga byebimu kubisinza okukonzibya ebibiina wano mu Uganda okulembeza okulowooza nti bamala okulonda enakudde binoosalako. So bano mbakubiriza babeere nga bakola ekyo kyennyini ekigenda okutwala omuzannyo mu maaso. Otherwise bayinza okubalonda leero oluvannyuma lwa myezi oba mwaka ebekanga nga amateeka gasobodde okubajja mu ntebe olw'okubanga tebasobodde kukola services abantu ze baba balondera. Disitulikiti bbiri ze zaakamala okulonda obukulembeze ng'endala zisuubirwa okulonda obutasukka mwezi gwa kuna. Liigi y'omwaka guno esuubirwa nti egenda kubaako n'evvaawo mpitewo kubanga lwe basuubira n'okulonda ttiimu y'eggwanga enaatandika okukyukira eggwanga.